Kabaka Dick Esebo. Nga tusiibula wanga tumaliriza. Esebo. Ntanda ki gyolekera abavubuka abali eyo abatagala kukola? Tebaagala bwagati tekiri nti tebaagala kukola. Era ekyo kijjeewo. Abavubuka bangi bali eyo nga baagala okukola. Naye ng'abamu ku bo tebaafuna mukisa kusaba Katonda kubawa mwoyo w'amagezi. Okitegeera? N'ekirala omuntu asobola obeera eyo nga takola naye nga ddogo. Obadde okimanyi? Etegeeza n'okuloganako ensi eno gye tulimu mwana ya kibi. Abantu bangi bali eyo ng'abantu babalaba nga abataagala kukola naye ng'abamu ku bo babasiranye olw'amalogo. Okitegeera? So endala gye nyiza obbasibirira abavubuka abali eyo nze mu nzivuunula eyange tusabe Katonda atuwe omwoyo atuluŋŋamye. Omuntu osobola okubeera awo ng'oyayanira okukola naye nga bw'otuuka ku mulimu oyinza otuuka ku mulimu nga tolina maanyi ate gakola naye ng'ovudde waka ng'oyagala okukola kiba kitegeeza omwoyo wo ow'okukola baamukola ki? Baamukujja kubanga eno ensi gye tulimu ya myoyo. So tusabe Katonda atuwe omwoyo waffe ow'okukola, atuwe omwoyo waffe atuluŋŋamye, omwoyo w'okusaba. Gubadde okimanyi n'okusaba omala kusaba Katonda n'omugamba Mukama nsaba ompe omwoyo anjigirize okusaba. So ekyo njagala okisazeemu. Era abantu bangi bayinza okukyaba mugamba guntayagala kukola. Nedda, abantu abamu abataagala kukola mwenga bwe mukiraba. Abamu eddogo liba lyakola ki? Mukama buli wakuwa omukisa n'omusaba akuwa omukisa akuwa omukisa gw'omulimu. Era buli muntu yatondebwa nga alina omulimu gwa paati gy'alina okuzannya mu nsi. Kuba bw'ozaala abaana obaako n'omulimu gw'okola balabirira. Okitegeera? So tebuli nti butaagala kukola. So entanda gye mbasibirira tusabe Katonda atuwe omwoyo we atuluŋŋamye, omwoyo ow'amagezi, omwoyo ow'okumanya n'okutegeera, omwoyo ow'okukola. Kuba byonna Katonda yabikola ki? Yabikola. So muganda neeyanza nnyo, webale nnyo chance gy'ompadde okusobola okuba nga nange ate njogerako eri abantu. Nze nina okukkiriza Mukama nga ye mubeezi wange. Mu bulamu teri kisinga budde muntu bw'akuwa. Obudde kya bugagga nnyo. So obudde bw'ompadde bambi kyomanya nze nkwetaaga nnyo ate osinga gwe bonneetaaga. Nze asinga okwetaaga taata. Nkwetaaga nnyo osinga bonneetaaga kuba guno omukisa gw'ompadde. Newankubadde nfuna abagimpa naye nina okwebaza mu ngeri y'enjawulo. Saba Katonda ayongere otukuuma. Tusabye ne bavubuka bannaffe abatalina mirimu, abatalina mwoyo mutukuvu Mukama gubateekeko. So ogwo omwoyo mutukuvu gwegamba gukugula n'ebizibu. Noba ogenda kukola ekintu egamba togenda nobawo ekikugwa. So nsaba Mukama abankuumire. Sigaze Dika balina okuba mu Dika Modifications Uganda era nga located ne Mukono opposite Sabex kumpi ne ku Mbuzi. Mbagala nnyo. Dika Kabaka. Tulina abavubuka abali eyo ng'omukozesa naye ng'ate ayagala kubba bubbi. Bubaka ki bwolekera abavubuka abo n'abantu abali abakozi be bakozesa nga gwe oli mu kumpanya? Oyo abakuba muzimu gwa bubbi. Abantu bangi bagamba nti like okubeera nga like omuntu mu Uganda okubeerawo mbwina okuba nga okufuna sente olimu obubbi. Nedda oyo abaako muzimu gwa bubbi. Egyo myoyo mibi. Naye ate osobola ogisaba ne gigenda. Katonda akyusa emitima gy'abantu. Omulimu gwo gumanyize nnyo okutambulira ku musingi gwa Katonda. Katonda ye ateme kuba atali kubo. Osobola okubeera sita. Ne weebuuza wajja otya okuba sita. Naye nga Katonda aniteekateeka ze. So abantu bwe batyo obakwasa Katonda. Weewale nnyo okulwana n'abalabe bo. Osaba Katonda n'akusobozesa okulwana n'abalabe bo. Kuba ye Katonda asobola okusalawo ng'okusima kwe n'okwagala kwe okuli. Era oyo gw'olaba abba ng'olowooza ennyanja bw'ogisenako ekikopo kimu oba ekalira. Era oluba okujja oba tonaba kukijja bw'oti. Oba tonabala kukimalayo nga waazibye dda. Mwami Dika Kabaka. Ng'okikoze otya nti ebbanga ly'okoledde omulimu gwo guno? Omuntu takuwulirangako mu ntalo, takuwulirangako nti oyombye na muntu. Ekintu ekyo okikoze otya oba okikuumye otya? Naye kisa kya Katonda. Oba kyomala tuba naffe n'abatusoomooza. Naye ekyo kiri kyeggambe oli bwakuteekako embeero ga Mukama y'amanyi. Wawaliwo n'entalo ezimu ezijja Katonda nga yazireese. Nga alina kyakuyisizaawo. So ebiseera ekigaye tolwana n'abalabe bo. Bw'oli bwakuteekako embeera mukwase Katonda. Ojja kwekanga buli kimu kyekoze kyokka.